Moses Mayende nga myaka 22 ng'agambibwa okuba nti mu 10 n'ekitongole kya JAG yeekubye amasasi agamugye mu budde. Kino kiddiridde okufuna obutakkaanya ne kitaawe nga kigambibwa okuba nti kivudde ku byattaka. Abatuuze bategeezezza nti omugenzi yalagira kitaawe okutambula ng'adda mu maka ga erusu w'ekyalo awabadde n'abantu abalala 2 n'abategeeza nga batalina kuseetula kigere okujjako nga yabalagidde. Kigambibwa nti emmundu gy'abadde nayo yabaddemu amasasi 5. There is a younger man who came with a gun and he wanted to kill people in this village. So the people around called the police, and when he saw the police, he decided to take his own life. Omuvubuka aganye okussa wansi emmundu kwekuba n'afa. Bano agambibwa okuba nga balanze kwekobaana ne batunda ettaka ly'ekika. Justin Maya tata w'omuvubuka ono agamba nti yasobola kumulumba ku makya n'agezaako okumutuusaako obulabe. Okusooka abadde akuba nze n'agamba obonye tugende eri omukasooli tugende w'erusi. Abatuuze bwe baalabye ng'embeera ekalubye kwe kutemya ku poliisi naye yasitukiddemu nga yategwa ogw'ekyayi esobole okumwanganga. Bwe baatuuse n'amulagira okussa wansi emmundu kye yakoze kwe kwekuba amasasi. So when he saw the police coming, he withdrew back up to the home. So the police tried to tell him to surrender the gun. He refused. Instead, he shot himself. Kati polisi okumugoba okutandika okuba amasasi wagweti wekakinisira wekakinisira n'agaana abadde ali amwenyini nga yekuba ensasi. Omulambo gw'omugenzi gutwalidde mu ddwaliro ly'e Masafu nga polisi bwe yongera okunoonyereza.